Aya, ah, mwali mutya. Bahaso lazimu ina. Abankuba cheyo, abali Uganda, namwe abachikubide ebweru. Tuba garanyo, thank you for loving real estate in Uganda. And thank you for following my servant sons. We promise to bring the best service delivery to the community. Lero tukomyeo kubako projects za tuchekinga n'okuddamu okulaba estate ya fene ye Gombe. Egombe kiri ku Semuto Road. Abantu abatamanyi Gombe kiri ku Semuto Road. Obero akava Matuga n'oddako Sanga. Then from Sanga obera oddako Gombe. Semuto Road is one of now the most ebifo ebiri mu kulaakulanya ku speed. Era gwe anoonya ploti ojja kubanga ekitundu kino suubira ekkubo bagenda likola from Matuga tukapeeka Semuto. Ekkubo ligenda kubanga lidduka, I mean nga balikola baliyiwa kolansi okugenda eri paka wa Salimu Sale we bakolera tiles za Goodwill. So abantu abali mu diaspora nze mbagala nnyo, kyesa okugamba nti weebale gwe Munayuganda afaayo okungoberera okuwulira abatasubwa vidiyo zaffe. Andrew Kizito nkwagala nnyo buladi wange oli awo kata big up. Namwena baloyo fans, baloyo followers, ba subscribers, ba recommenders, ba well wishers. Yes, tulinawo mikwano gyaffe nga nfaffe nga mu butuufu takugulangako kintu kyonna, naye ngaye buli walabaka vidiyo agamba kankashyalingireko mukwano gwange. N'ekirala n'oba tushyalingidde, like okushyalinga means making the channel grow. Tekitegeeza nti shyalingira muntu nti iteeka atuguleko, no, but n'okubanga omanyisa muno Uganda muno ekiki ekigenda mu maaso mu Uganda. Bintu bingi bye tuyigira wano, mwagala amayumba agatundibwa, abagala estates, plani za kabi, apartments, abagala bangalo. Guys, buli kimu wano ku channel tubeera nakyo. Mundaba wano waseredde, mundaba ndi mu boots. So enkuba ebadde yakacya, enkuba ebadde yakacya, but nina kirayanti wange agwendese abadde Dubai awo, agwendese okulaga poloti ye mwanyinaffe abadde akikubira eyo. So ng'omanyi nti nkola yange nze omuntu osasula ssente poloti yo, oba tolina muntu akuuma endagaano, nze njikuuma. Ekkubo lyo liraba we litambula bwe liti. So wano tukyalinawo plots wano, gwe mukwano gwaffe atulaba. Nga bwe nkugambye mu kavidiyo akasoose nti futi 25.5 ya miliyoni 5, then 3.5 miliyoni 6.5, 5.5 miliyoni 9, 5.10 miliyoni 18 wano ndagaano. Naye bw'oba oguza 5.10 osobola okwegula mu kyapa naddala gwe atuwuliriza. So kaneighborhood we kali kalungi, wagula waliwo Wazalendo Estate, wagula nga wogira baboti neighborhood weri nungi nnyo, eyo yona Wazalendo Estate seyo gye mulaba. Estate zaabapa ekifo kiri so developed, kiri kirungi nnyo. So mbadde nkutegeeza tukyana plots nga weziwulidde, oba oli ogyetaaze. Yes, jangu ngambe mwami Masaba awo Gombe njagaddewo kukyese mutonze waffe batusaala oba Kirolo oba wa wekasoba manyi nti nabo w'omu Matuga, kitegeeza ekitundu kirungi nnyo. So katugende tulabe ku mukirayanti waffe omusama oba anaatubuuzaako. Manyi abasama batya nnyo kamera, naye nga tubadde tumuleese okumulaga poloti ne ngambo wa katuzemu bankuba kyeyamaanyi, katubalageko tubagambe nti wakyaliwo. Oyinza kuba nga wakatweyungako nga wakasubscribinga, tulina vidiyo zisuuka nga mu 10, tuyinza kulaba buli vidiyo. So kati oyinza ogamba mwami Masaba bulijjo sikugobera, naka ojjuka eno channel yaffe buli lunaku, waba abantu abatweyungako buli lunaku. So mugaga waffe oyo, so mugaga waffe yoyo mugaga. Simanyi banakiriza kamera bannange, naye katugende tumubuuzeeko. Estate nungi guys, wano Gombe walungi nnyo. So
Nkugambye nti gwe akyalengerako muno vidiyo oba okoze kyamaanyi nnyo, kubanga singa tuweza 5,000, kitegeeza nti risiki tetuba tuli mu nkola ki, tubeera tugibunyisa Bannayuganda, tubataasa okubbibwa, babeereko nga bamanyi bbeeyi y'ebitundu, omuntu akole nga atleast alina essuubi amanyi kisoboka nange nsobola okufuuka landlord. Bwe kityo bwe kiri. So omusama omusama nkata ayogera omusama, kale katukulabeko bulabe fesi n'oba tobuziza ku bantu. Tekutaka bintu by'omuzafala engoli otya elefeti webale kunyirira Uganda ogisanze otya? Uganda simbi. Kulikayo. Navuddeyo. Mwebale kunsabira. Kulike ebire. Ebire. Nabikulise. Gombe ogisanze otya? Esket ogirabye otya? Ogisimye? Esket nungi. Okay. So kati tabahasura bano ba house manager maite bagala bakadamu, lwaki temwagala linnya lya bakadamu? Lwaki temwagala tubayite bakadamu? I'm not complaining. You're proud kadamu? I'm proud kadamu. Wow, from Dubai? From Dubai. How is Dubai? Good. Yeah. Ono ya gambi omugaga landlord agambi, she's a proud kadamu. mumu mwitobe kye bamwe muwoza simayi kadama agambye she's a proud kadama omulaba omusaba anyirira. So awo bwe yaga kubeera neighbor from akikubira Dubai osooka ojja naye nowefunirako wano plots ne muliraanye abagamba ze nguza basama bokka, era buli plot gy'oba oguze estate gy'olaba manya nti oliraanye musama muno. Tuziyita diaspora estate. So bwe tulabise omwangu yate enswa yanguwa okwatako plot tumalewo estate eno, ate tubeere nga tusabukulula ebirala. For God and my country, I sign out. See you in the next video. Real estate kuntiko.